kuruma n'ogikyusa mu bwoti wallahi neegaana waliwo eyeebase nga wenna oli mulamu okugulu tekusobola kusituka so waliwo ebituuka ne bikulema n'owulira nga tolina kyosobola kuzzaako awo bikwasiza Mukama Katonda n'ogamba bannaye nze kirabika nga nzibireka binnemeredde naye kakati mbirese mu mikono gyo mbaniriza program Sumula Makyago olunaku olwaliro yenna gye musinzira okubanga mutulaba okubanga ate mulaba BBS Telefayina mu bitundu ebimu enkuba ekedde kufuuyirira ekyo kituyambako kukendeeza ku nfuufu kakati gowa boda wandibadde ofuluma nga bukyali nga akafuufu ako tekanaddamu kusituka kubanga singa kayita mu taxi okumala eddakiika nga 3 tugenda kuddamu esituke ate otuuke ku mulimu otandike egy'olunaku olwaleero kansubira ejjajjo gyatambudde bulungi ogiba gye tegyasobodde kutambula bulungi tokkiriza byaganye olunaku lwajjo kusalawo bya lwaleero atandika buto ate olunaku olwaleero nzikiriza nti omukisa gwalwo mulala. Good morning. Wewe panga twega seko tuli powered by banaffe abatabula property services era nga batunda ttaka obasanga mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo kwe kuli estates zaabwe naye nga offices zaabwe zisangibwawo Nansana ku stage ey'okumasitowa ku katale waggulu kalinayo katale kugenda okubanga obasanga bagamba genda yogereko naabwe nabo ate olabe engeri gy'osobola okubanga ate ova mu bupangisa. Obupangisa si kintu kirungi ne bw'olwawo okusasula sente za landlord bojja kuzisasula ne bwokera okuzisasula era ajja kubanja eziddako so ojja kusigala mu ekyo kakati oba osobola okufuna eggezi ery'okuva ku ekyo otogenda at least ogende weetongole kyamakulu nnyo abattabula bwe bakuyambira. Buganda kumbucha kyakunywa kirungi akawungezi ngoma z'okukola onywamu kawo ne bataayi ne nga bwe munyumya ku bigenda mu maaso mu ggwanga bingi muyinza obutabimalayo nga mukanula bukanuzi maaso kumbucha akuyambako. Kale as usual tuba tutandika n'ebyo byafulumidde mu mawulire okuva lwe twasembyeyo okubeera wano so ne tukubriefinga mbiyinza obutaggwayo ne shene weegenda okuggwerayo tusobola bireetera mu ntambuza y'ebyobulamu tusobola bireetera mu kaama tusobola bireetera mu lutambula azirunga azitukoze eki tubyogeddeko. Kale kakati nga bwe nabadde wano olunaku olw'ejjo nabategeezezza nti abadde omubaka omukyala w'eddokolo Honorable Cecilia Ogwal agenda kubanga akuleetebwa mu parliament y'eggwanga ate ababaka ba parliament n'abakulembeze mu government basobole kubanga ati basiima emirimu gye gyaweereza mu ggwanga muno era ekyo kye kyakoleddwa olunaku olw'eggulo nga akulembeddwa mu speaker wa parliament Right Honorable Anita Nalong Among yakulembeddemu abakungu bazab'enjawulo actually n'omukulembeze w'eggwanga yabaddeyo Mama Janet Kataha Museveni mulabo wano mu kusaaka ekimuli yabaddewo n'abalala bangi nnyo ababaddeyo mu kubeera nga ate basiima emirimu gyabadde omubaka omukyalo oyo. Kaakati mu bisinga obungi by'oyinza obutabuusa maaso ku byayogeddwa ku Cecilia Ogwal gwe mwoyo ogw'okwagala eggwanga lye. Yes, Cecilia Ogwal abadde ayagala nnyo eggwanga lye era ekyo kyamwogeddwako era nga mu ebyo bimu bya remarks ezasinze okukolebwa nti nno abaddewo opposition naye nga bwe kituuka mu kwogerera eggwanga lye ebibiina abissa ku bbali n'afokasinga ku birungi ebiri ku ggwanga lino okusobola okuba nga tweyongerayo jjo mu ntambuza y'ebyobulamu some of the clips zenabazanyidde zaali za mukyalo yo Cecilia Ogwal waliwo ensisinkano president yali asisinkanye n'abantu abamu mu mambuka eyo naye we yatuuka mu kwogera ku kigambo ky'obwa vice president teyakyogerako nga weefudise ola kyogerako ng'omukyala nga yeebaza president w'eggwanga okukwata ekifo ky'obwa vice president kye yali abaggyeko n'akibaddiza kakati nga Jessica Alupo gwe tuyinza okugamba nti weenaalemu akutte wadde ng'ono weefudisi naye nga ye alabanga ye ng'omukyala ye era yekisussa mu byobufuzi n'akitwala mu by'omukyala so ebyo ebimu ku bisinga ebyasinze omwogerwako. Maama alitwala Rebecca Kadaga naye yalabiddwako omanyi tatera kukiikakiika akiika mu biseera ebyo ebyenjawulo naye yalabiddwako mu abo abazze okubeera nga ate basiima emirimu gye n'abantu abalala bangi nnyo palamenti yakubyeko ate mu kusiima Honorable Cecilia Ogwal. Kakati olunaku olwaleero
sawa zinawera 3 omubiri gwe gugenda kubeera ku Christ the King Cathedral ate mu kumusabira naye Cecilia Ogwala nga tannafa yafiira mu ggwanga lya India ekyo ndowooza mukimanyi naye waliwo ekyuma ekimanyiddwa nga PET scan ekyuma kino wano mu ggwanga tetukirina kaakati okusinziira ku minisita w'ebyobulamu Jane Ruth Acheng agamba nti ekyuma ekyo tuli mu kulwana kulaba nga tukifuna osanga singa yali yayisibwa mu kyuma ekyo osanga obulamu bwe bwandibadde butaasibwa so ndowooza gavumenti egenda kuba nga ate eyongeramu amaanyi okulaba nga kifunika okwongera okutaasa ate obulamu bw'abannansi abalala bakoze eki basigaddewo so enteekateeka ekyagenda mu maaso lunaku lwayo lwakubiri tuli Christ the King Cathedral jjukira tugenda kumuzika ku lunaku lugenda bbala lwa 6 so tugenda tukyatambulira ddala nga kyolina okuba nti no gavumenti yamuwadde official burial so enteekateeka zonna zakwatiddwamu gavumenti yeziri wakati ebyo nno byebyo kakati nga tuvudde ekyuma kyekimbadde bagamba PET scan kyekyo kisikaninga obwongo n'ebifaanaganako bwe bityo singa tetukirina wano Kampala kyekyamutinyisa ennyonyi okugenda e India so singa twakirina tomanya maybe biyinza okuba nga ebyali bimuluma byaliwo naye osanga byali bisobola okutaasibwa kale tusaba gavumenti ekyo kireetebwe kubanga ndowooza bannayuganda bajja kyetaaga ate si buli omuntu alina obusobozi ate bw'obusobola n'okulinnya n'agenda e India kale awo tuvuddewo kakati olunaku olwejjo wabaddeyo briefing ya poliisi ku bibaddewo omwogezi wa poliisi omukulu enanga n'avaayo n'agamba nti buli kiisi eyavaayo n'oleeta ensukusa n'oleeta endu n'oleeta ejjuuni waleeta bimuli waleeta kininga walabibwako ng'olina kyosimba kalepe kamera zakulabye kamera mukulaba bakyagenda mu maaso kwoza bifaananyi kati bagenda kwoza ebifaananyi basooke baleete kifaananyi kya buli muntu kifaananyi kya buli muntu buli kiisi nga walabiddwako ng'olina kyosimba bagenda kunoonyayo bakwate kubanga kituufu ebinnya gyebiri naye ate n'okusimba ebitooke kintu kyonoona ekisooka kiddugaza ekkubo ekyokubiri kitataganya traffic flow n'ebifaanaganako bwebyo kati buli oba gyonna gy'oli eyo nga walabwako obanga naawe okimanyi wali okutteko ku kitooke oba oyinza obalowooza wali tewaaliwo kamera zaaliwo era essaawa yonna yebyo kwogera kwa poliisi kakati awo nga tuvuddewo nga tukyayogera ku kwekalakaasa kuno bannaffe aba United Forces of Change mujjukira bwemegakawo okusaba okwaliwo kwali ku offices za National Unity Platform awo Makerere Kavule kakati Dr. Kano Kiza Besigye yavaayo n'ategeeza nga bwe baali bayise bannaddiini okusobola okuba nga beetaba mu okusabira abantu abafiira abatulugunyiziddwa n'abafudde wabula ne batalabikako kakati njukira lumu nali ndi ku Dream TV awo nga ndaba Dr. Serwadda n'avaayo n'agamba nti kituufu ebbaluwa baagifuna naye yayogera ku lulwe nga ye omuntu n'agamba ebbaluwa kituufu nagifuna naye nagifuna leeti nagifuna wabulayo olunaku lumu nga sisobola kugenda ngera sina nagwe nsobola teekateeka kukola kikugenda kakati olunaku olwejjo ekisinde kino ekya United Forces of Change abasinkanye bannaffe aba Interreligious Council okusobola okubeera nga ate batuusa okwemulugunya kwabwe sinakindi okusobola okuba nga ate batema empenda okulaba engeri basobola okuba nga baharmonizingamu okulaba nga bali mu kimu oba ontegeera kubanga bano aba Interreligious Council badde bagamba ife tulina buzibu ate bano ab'ebyobufuzi nabo bagamba nti wakiffe mutusosula waki gavumenti weba erina emikolo gyayo musindika y'abantu lwaki ffe ate we tubayita okubaako mu byaffe bye mubeeramu lwaki temulabikako ekyokubiri eddoboozi lyammwe ku bintu ebiruma abantu ku bintu ebinyigiriza eggwanga lino nga lyeveera waki amanda mu leediyo yammwe eggwamu amanda mu kaseera ku bintu ebinyigiriza eggwanga kakati munange bannaddiini bava ne bagamba nti munange nno byonna mubyogera naye ffe munaye tetuli bannabyabufuzi so ebyobufuzi ebyo tubiyingizaamu mpola naye tulaba nga ekintu kyetaaga okwogerako
olumu tukikwata kisajja kikulu osanga n'okuba akasimu n'okubiro ye yakikoze olumu oba n'ovuga n'otuukira ole yakikoze n'omugamba munnange nga kino ndabanga ekiyiseewo jjukira munnange eddoboozi bwe livaayo n'ogamba for example tugambe nti abantu baakwatiddwa n'ogamba bannange okukwata abantu kubi waki mukwata abantu kati ate bano munnange abakwate ne basobola okukozesa eddoboozi bo ne balabikanga ate gwe yalumbye ate nga badde owabula kati ndowooza bannaddiini nabo batuukaawo ne bakola ki ne batabula ne bava mu kutabula ne batandika okukola ki okusoberwa ne bagenza okuvaawo nga at least batuuse ku nzikiriziganya ku engeri gye basobola okuyita mu singa buli omu aba yeetaaze munne osobola kuyita mu ofiisi ki owandiikirani owandiikira Dr. Joseph Seraddanga ye owandiikira Bishop nga ye ani gwe Archbishop nga ye owandiikirani omutuufu twagenza maliza nga oyita mu ofiisi ya Secretary General gwewandiikira okusobola okuba nga ate atuusa obubaka eri bonna kale ebyo nno byabaddewo olunaku lwaggulo era nsuubira nti ekyo kyateredde kale kaakati nno munnange mabegakaawo twafuna emboozi eyajja mu mawulire muno efamire y'Abakatanga kakati munnange nno gwatabadde mu Uganda waliwo efamire ey'Abakatanga era ng'omwami Katanga ye yamala doddugulamu obulamu era mu kulugulamu obulamu ebyafuluma byalaga nti kirabika mukyala we yamukola ki ye yamutta era twagenda okumaliriza nga omwana abayambako gatekeeper akwatiddwa omusawo eyayitibwa naye ng'akwatiddwa muwala we ndowooza like 2 weeks ago naye yakwatibwa naye kakati omukyalo ono omwami yasangibwa mufu ng'ate omukyala ali unconscious kati okuva awo omukyalo ono abadde akyali mu ddwaliro abadde talabikangako mu maaso ga mulamuzi kakati okusinziira ku muwabi wa gavumenti okunoonyereza nno munnange kwawedde bambi kuno okwabano bambi kwayanguye kakati okunoonyereza kwawedde era mu byazuuliddwa omukyalo oyo Mole Katanga gwolaba ku screen yo endagamuntu eyasangibwa ku basitole eyatta mwami Katanga yakwataganye butereevu n'ey'omukyalo ono. Ekyokubiri kigambibwa nti olunaku omwami ono nga tannafa alina gwe yasomololerako ku byama n'agamba naye kirabika mukyala wange ono nnondoola ng'akozesa antambulirako buli wemba nkola ki ndaga. Ekyokubiri kirabika essimu yange yagiteekamu traaka buli maboloboozi gange mboozi zange zonna zennyumya azikola ki azigoberera era omwami nga tannafa yayita looya we abeere ng'amuyambako okuwandiika eddaame kubanga yandibanga yali obulamu bwe buli muki mu matigga ebyonna biri mu kunoonyereza kwa muwabi waki wa gavumenti n'olunaku omwami lwattibwa kamera z'ewaka zakwatibwamu ekyazireetera okubeera nga tezasobola kubanga zipiikinga ebyo ebyali bikola ki ebyali bigenda mu maaso. Bw'atyo omuwabi wa gavumenti yasinzidde ku bujulizi obwo n'obulala bwafuniddwawo n'asaba omulamuzi omukyalo ono ali mu ddwaliro atawona waaki toyisa ekiwaluwa kiba kuntume n'omutuma n'ajja wano mu kkooti n'alabikako mu kkooti enkulu naye tumusindike lumu ne banne mu kkooti enkulu atandike okuba nga ate akola ki yeewozaako. Kakati n'omunnange balooya bawuliriza sayidi y'omukyalo ne bagamba nti kisoboka tosobola kuleeta muntu mulwadde omuteeke ku kikaliriro kati bwafa munaawozesa mufu koti awo ne babeerawo owanyisiganya ebigambo bamuleeta yawona tannawona mulwadde nnyo oli mulamu ali out mu ddwaliro kati wagenze okumaliriza nga omulamuzi awaliriziddwa okuyimirizaamu kkooti okumala akaseera n'agenda n'asooka okubeera ng'ate yeegayagayamu mu nsonga kwaliwo omulamuzi yagenze okukomawo nga akkiriziganyiza n'okusaba kw'omuwabi wa gavumenti era bw'atyo n'asindika ekibaluwa kiwakuntumire omukyalo oyo Katanga Mole asobole okubeera nga atajjako mu maaso g'omulamuzi ate alabikako era bw'atyo alooya we n'agamba nti bagenda kuba nga boogerako n'eddwaliro balabe engeri gye basobola okuba nga basobozesa omulwadde ono omuyi gy'asobola okutuukako mu ddwaliro ate mu maaso g'omulamuzi maybe kkooti emulabeko then bigende mu maaso naye kati okusinziira ku mubiriwo omusango guli fayiro eri set okugenda mu kkooti enkulu ate batandika okubeera nga ate beewozaako domestic violence ekyagendera ddala mu maaso abakyala bakyagendera ddala bakyattira ddala babba baabwe ate nga bitera kubeera byanfuna kati omukazi w'emyaka 55 teguba mukwano kale byebyo nno ngenda kwetoola mu katono nnyo bwe nkomawo tukyalina ebirala bingi nnyo bye tugenda okuba nga tutunulamu okyali ku program Sumula. Good morning.